olunaku olwaleero yebadde mmisa ya mutabani wa CID eyafiira mu swimming pool era nga ab'ebitiibwa bangi ab'enjawulo basobodde okubeera nga bajja basobole okubeera nga bakungubagira wamu n'ono taata mulabye nga avunnamira keesi ya mutabani we. Teriiyo kintu kiruma ng'ekyo, omuzadde okeera ku makya nga gwe agenda oteeka omwana wo mu kabbuli, nga gwe agenda otunula ku mulambo gw'omwana we. Amazima ga Katonda kiruma. However, n'abantu abamu ndabyeko komenti ezimu nga bagezaako okubeera nga bateekawo embeera ne bagamba mutabani wa CID ababeera ne ssente okubeera nga afiiridde mu swimming pool. Akabenje kasigala kabenje, ennyanja etta muvubi. Gw'atali muvubi mwana wa toyinza obutakutta, naye ennyanja etta muvubi. Lwaki? Oli abadde ng'agezaako okugamba waayi ssente zirina okubeera nga zaaliwo, omwana oyo ng'amanyi okubeera ng'awuga. So okutugamba afiiridde mu swimming pool kibeera ng'ekiraga muni atamanyi kuwuga, simanyanga n'ebisigadde ng'ebyo, naye nga kisoboka. Mwana wattu kyangu nnyo gwe amanyi okuvuga emmotoka okubeera nga gw'ajja offiira mu kabenje k'emmotoka, wabula so oyo atamanyi kuvuga mmotoka. Oba okitegera bulungi nnyo. Nze bwe nali nga nfuna pamiti yange awo Naggulu, test yasembayo awo Naggulu, simanyaawo waliwo awo Naggulu awo batutwala okukola test ezisembayo, then basooke bakonfaminge mufune permit. Mwana wattu omusajja atubriefing atugamba yes muli waneno mwenna muli ego okubeera nga mufuna permit zammwe ez'emmotoka, naye kyembeera mumanya nti muguddewo ekkubo oba muguddewo oluggi olw'enfa yammwe. Embeera mwabadde mujja fiira tugeze oba na butwa oba mu lutalo, w'ogamba munira ofunye permit obeera nga guddewo ku oluggi olumu, kugamba you've widened your area okubeera ng'ofa. Options z'okufaako obeera oziwideninze, nti awo obeera ofunye ne option eyagga okufiira mu kabenje k'emmotoka. Ogamba nti ngenze mmaje njige okubeera nga nwana njige emmundu, obeera oguddewo oluggi lwa chance ey'okubeera ng'osobola okufa essasi. Okitegera bulungi nnyo. So rooms nnyingi omuntu n'asobola okubeera ng'ayitiramu okufa. However, entuuko ebeera ntuuko. Kitalo nnyo, kitalo ddala.